Thank you.
abangaliza polisi bibiri nengera yo abangaliza polisi ebijja ziwerekera nga bwekuba atekerwako polisi endala muganda wange abantu bakyagenda maaso n'okuba nga balindirira oluba kyagulanyi kukubo nga Tudakira, mapu, atambulanga abantu buli honorable Kyagulanyi watuuka bakuba nduulu bakuba mizira mwegamba olaga esitani lye balina mukulembeze atako 221 go wenna akoberera Kerio TV nga yeyo embeera egenda maaso mu kiseera kino nga gwayakatweyungako oyinza okugamba ate apaawa apa jinja wabaddeyo puroguramu ku lediyo kwa lediyo ogumu era nga mu kiseera kino bwatuwa ayolekera okudda mu ewaka naye nga mu kiseera kino buli wetutuuka abantu mukalina waggulu abantu nga boolengera waggulu yonna bakola ki mu makalina bavaayo beerolere enkolokoma yemagere enkolokoma yemagere gyolengera emabeka awo nga ajja awuubira ku bantu mpolampola empologoma yemagere ajja awuubira ku bantu mpolampola ndina muganda wange mapu era nga agenda maaso n'okuba nga asunsula nsonga ku nsonga jopre motalya toto ekyato international era naye tutambula naye omwana alide tuyagasi kiro namba naye akyaliwo agamba tetukowa tetuzikiza njagala nnyo okwebaza nnyo midiya ezeewaayo okulaba nga zikola ensongeyo ekintu ekyo kikulu nnyo nti buli muntu twagala abeere nga asobola okuba nga afuna ku meseji ebeera evudde mu kitundu so embeera bweti bwekyagenda mu maaso nga yoyokolengera emabeka ye honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine pulezidenti wa Uganda addako 2021 nga ayolekera okudda mu kibuga Kampala nga ava ku mukutu ogwa lediyo ogumu saidi z'ejjinja wabula nga wabaddeyo akajola kano akamaanyi embeera tebadde nungi nnyo nga wemuze mugiraba nti kubira ddala ku lediyo paka okutuuka eno poliisi ekyagenda mu maaso n'okuba nga erondoola omukulembeze wa people power honorable Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine poliisi ekyagenda mu maaso n'okuba nga erondoola omukulembeze wa people power honorable Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine njagala kujukiza nti omupulezidenti owekumi addako 221 ekyo tutogedde tukirumamu kubanga kyeyoleka lwatu ensi yonna abantu bonna basalawo dda bayimiridde ku makubo babemberedde nga bwe beetegereza empologoma y'emagere owekitiibwa honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine embeera bweti bwe kyayimiridde ku muganda wange atukomerera oyo bamuyita papuje oyo bamuyita papuje gamukumaje ga people power agabeera amalawuni era oba ojukira bulungi nnyo okitayi ayafuga piki emabeka gaawo pulezidenti gye yabukira abaana beebeeremu agoberera omukutu guno mu kiseera kino nti poliisi egenda mu maaso n'okuba nga ekolaki nga etuvaako emabega nga tuwerera ddala tuinga tulengera amabanga lya poliisi bweti bweri nga nasisiwo agenda maaso n'okubanga
kita angkat segar takut. Oke dong. Police, get this police, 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 police
etulemesa negamba eno temuyitayo muyite eno naye era ng'abantu tebapowa nengera obukyalo obunyirira obuwala obuto obunyirira mbulengera bubuukabuuka nga bulabye ku bobi ate ekyo kituweera ddala amaanyi kituweera ddala amaanyi okulaba abaana abato abavubuka embulakalevu nga nabo guno mulundi beberedemu kubanga bulijjo tugamba nti ebyobukulembeze byabakadde naye ku luno tetulaba nti omuvubuka yenna waali yeebereddemu si mukyala si mulenzi yenna waali yeebereddemu olaba otwana otunyirira otulina figa tuyimiridde ku kkubo twagala kulaba ku Bobi Wine nze bannange kino sikirabangako woowe naye nga olivuke Riyo TV tutagenda maaso n'okubanga tukubuulira embeera nga bwegenda maaso wano nga tuva ku mukutu ogwa leediyo ejinja era owedde bwobanga ojja okubererako Riyo TV embeera yonna oja embeera kwali ku Riyo TV sharinga keriyo wabula sharinga message buli muntu agirabe twagala kusaabulula buli twagala kusaabulula buliimba twagala kusaabulula buliimba tubalanga tutambulanga twagala tubalage kunawo pakinga president ya pakinga kunawo pakinga fetetuleka mukulembeze president ya pakinze mama sese mama sanyuse wewe akitegede mama agambye akulembeze ndoze bagenda kutereza mupiira gwe muganda wange atugoberera kuke Riyo TV embeera bweti bweyimiridde mu kiseera kino nga emmotoka ziyimiriddemu wano nga twagala okutuukawo tukubuulira ekyo ekigenda mu maaso mu kiseera kino naye nga yo poliisi ekyagenda mu maaso n'okubanga etuvaako emabega ekyagenda maaso n'okuba nga etugoberera ndoza poliisi egezaako okubanga eggulawo ekkubo emmotoka erabika eteredde ebadde ebive emmotoka kade bongera mukumukka nga omukka kukoze ki naye nga yo abantu bakyagenda maaso n'okuba nga bakola ki nga bawera abantu bakyawera wano emmotoka zikyayimiriddemu wano nga yo poliisi weerinnyo nga bakyabika mumukka mumotoka embeera bweti wekyayimiridde abawagizi yabapeople power baddembe bambi bo babuukira bubuukizi ku mukulembeze waabwe gwebabeera balabye nga abayitako emirundi mingi bakadde bambi balya wabwe emirundi mingi yagasi babera balya wabwekino kuliko ezimu kumoloka zibadde ku konto eno ebadde efunyemu obuzibu naye nga kati mu kiseera kino egenda maaso n'okubanga eterezebwa emoloka ezimu ku zitambula n'omukulembeze efunyemu ku mbeera wano naye nga poliisi yo ekyaliwo mirungi nyo okulaba nga ekola ki okulaba nga kulaga nti jamu ye akwatidde ddala olw'embeera nti pulezidenti ezimu ku mmotoka zatambula nazo efunyemu kasyo katono naye nga egenda kutereera
nenga ye wa batufera vera nawe batufera si Polisi ejechi ife. Polisi ejechi ife. Kambula. Embera kwetu. Embera kujikalite. Enga, owechitibwa president atagenda masa nokubanga ahubira ku bantu be.
Kwa hivyo kukadi, baga ina masa nukubanga
Maso. Kulabanga omukulembeze atuuka bulungi nga atafunye kimutataganya kyonna kyonna embeera bweti bwekyali gwe muganda wange ali kuke Radio TV nja kugamba ekintu kimu beera nga osharinga meseji eno buli omu yeekakasize kwagala nnyo okuluna abantu beerabireko oba beesalirewo oyo gwolaba ayimiridde owekitiibwa honorable Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine era bwoba wadde tomumanyi gwoyo nno owekitiibwa honorable Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine bwe mumulengera agenda mu maaso n'okuba nga awuliziganyamuko ne bakodegadi be tubayite abasekirite ye agenda mu maaso n'okuba nga awuliziganya nabo embeera yonna bakanyama ko webali kiwanuka akirewo naye wali nnyo abo badduka okuva ejjinja paka Kampala abo boolaba nga batukira ku mmotoka y'omukulembeze embeera bwetyo bweri Kyagulanyi Ssentamu bw'abadde asimbula wali ku Baba FM nti patrol zimwekiise maaso n'emabega awo wakati mu kugobagana nkufuna sikufuna patrol nejja neyekiika ku mmotoka yaffe gye tubaddemu bwe yekiise nezebba bwe zeekubye n'ensammuka kankugambe nti n'ensammuka mu kusammuka owa poliisi n'akubawo akaki akakebe ka tiya gaasi ate nako we kansiŋŋaanye awo nembeera nga nsoose kulusinga muko nga tiyagasi nga sikyalaba gyendaga bulungi naye oluvannyuma maze nenegatta ku ttiimu era nga ndi fayini nnyo mwena ababadde bankubira amasimu abanaye ndi fayini mubeere bagumu nnyonyonyo ndi fayini era nga tukyagenda mu maaso n'okuba nga tutambula n'omukulembeze waffe owekitiibwa honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine owekitiibwa honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine empologoma y'emagere omulaba ajja mpolampola bwawuubira mpolampola ku bantu kwegamba
Kugamba, kugamba. Nenga yo polisi, yale meteko nga enjogera ennaku zino weri. Yale meteko polisi, tekowa, tefako.
kakasiza dalanti atuka. Bina okakasiza dalanti atuka. Omuvubuka uli ajeyo sente munsawo ali mukuzimuwa. Omuvubuka uli ajeyo sente ali mukuzimuwa. Ayagala muwa sente. Omuvubuka ajeyo sente azimuwa te. Gwe muganda wange atugoberera. Watyo omuvubuka ajeyo sente. Power.
kabuka okulaba kumpologoma yemagere abakyala olaba kumpologoma yemagere esanyu libatta Oh,
Tuyingide state house.
tuingide eyo geti esoka tuingide tuingide geti esoka wano wano tulibu state house omusajja amanji bayite ebyobutonde ebyobutonde eranga emiti ogiraba eki akawewo akawewo ko muganda wange atraba akawewo okawulira onto yingide state house muganda wange akawewo okawulira akawewo uyida yingide state house ngawe muja tusonyiwa nti olwalero Jofre muganda wange Jofre Choto International akawewo mbu naye yukira oweda tujja tugamba nti bananze nawedde mudda nayebye naye atugambye akawewo bwayingide mu state house nawulyanga kamukola ki kamufuuwako aka state house muna tusonyiwa leero tubasamidde nnyo naye mujja tusonyiwa tubalekanidde nnyo twatambudde wamu ne timu mapu media Jofre lengera ekiri mu state house President Uno ayingira President Uno ayingira mu state house ya President huyo ayingira mpola mpola mu state house abantu bafuka mide abantu bafuka mide Bayo! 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 Bay
Munandikwenda kuogera ekigambo kino.
Muna nikwenda kuogere chile chigambo. Mbera wetu wevadego wena abade atukobere ya kuke Rio TV okuvira daraje twatandikide okutuka mukisera kino mwebale nyo kuberanga mutambula nafe nga mutugoberera ate muzikirize nange mberenga mbasibulira wano mberenga ngenda nange mberenga mpoa munga president kagambye jagenze kwa mu nange muzikirize mberenga mpoa mu ate tunadingana ate nate omukama Katonda aberenga abakuma mpozi amaulira mabinga president bayogedde muga ulide bulungi nyo nti pa emoroka ya maji etumede omwana owapoda nemutirawo emutomede nemutirawo eyamaji kutubade tuba ezinja era nga nage nze kenyini kamwakwogera nerabideko nagange tebabinyumiriza bunyumiriza nerabideko nagange tebabinyumiriza embeera bwetyo bwegenze muzikirize mbasibulire wano ate tunaddamu ate nate omukama Katonda abankuumire.